الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أمتينا مجف قواجتي والله سبحانه وتعالى زاكو السادة قواجتي والنبي محمد صلى الله عليه وسلم مغاندا وانجي هاندبا ناوي مواني نازي كل مساكو نيتنا مسونتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته همانيا قانجي نزي شيخ شمال أكرم ومويدزا وكو تواهرة إسلاميك سيتا أونلاين سكول نتواهرة إسلاميك شايتي أورغانيزيشن Olwaleero nzize okubeera nga nkuyita mu Twahira Islamic Center Online School ne Twahira Islamic Charity Organization Annual General Meeting ey'omwaka 2022 mwe tugenda okubeera nga tukubuulira biki ebikoleddwa mu mwaka 2022 n'okubeera nga tukubuulira biki bye tusuubira okubeera nga tukola omwaka 2023. Meeting eyo egenda kubeera yonge ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwa January omwaka 2023 lujja kubeera lwakubiri essaawa zijja kubeera 4 mpaka essaawa 6 eza East Africa nga biiznillah tusuubira okubeera ku Zoom era details zonna ezigenda okubeera nga zikuyambako okubeera ng'otwegattako mu meeting eyo zeza oku screen nga woziraba nkowola abayizi baffe mwenna aba Twahira Islamic Center Online School namwe mwenna Twahira beyali esomesezaako namwe mwenna aba team Twahira Twahira Islamic Charity Organization ba members mwenna n'abasiraamu okutwalize wamu okubeera nga mujjo okubeera nga mutwegattako njja kubeera musanyufu oba tujja kubeera basanyufu ngozeno otwegattako mu meeting eyo. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.